Lubalusewa TV. Aje Samuels gemanya wano ku Lubalusewa TV nateera tukomyewo tutobola kubanga tutambuza ensonga nga bulijjo biki ebitambudde mu ggwanga Uganda sakone wabweru w'eggwanga. Nze Aje Samuel Abdunuru sebo ennaku z'omwezi 25 ye Christmas. Omusajja musiraamu naye okugaba kwa kufuukira okugaba. Tuli kulindiridde nga tiimu ya Lubalusewa TV tusobola okubanga tukuganyirwamu ekyo kyolina. Olunaku olwaleero nate tugenda kuba twogera ku nsonga ezimu ez'enjawulo ezitambudde mu ggwanga nga ndi ne analyst Mustafa yamaze dde okubanga atumbula nga atuuka. Abaetaliiwo weekend eri ewedde yali Masindi era yasobodde okubanga akomawo tusobola okubanga tuwonja ensonga obanga twogera ku nsonga ezitambudde mu ggwanga. Mustafa tusanyiza okulaba nate ku Lubalusewa TV buuza kuba tulaba tusobola okuba ate nga tweyongereyo nate. Tubalamusiza nnyo bannaffe abatulaba. Merry Christmas. Tetuuse. Etuuse. Lwaki ogamba Merry Christmas? Nanti abantu balina okubaagaliza Christmas enno. Meya Kasiriivu Kabembula twongera okutumirako meya w'Egombe. Eyo Matugga. Simanyi Gombe eri Matugga eri mu Gombe. Tubatumirako batugamba mutulaba nnyo Egombe. Mwebale nnyo mwebale ddala Meya Kasiriivu. Webale kubanga otambuza ensonga nga bwe zirina okutambula. Mustafa tugenda kutandikirawo. Olunaku lwaliro Lwakutaano omuyimbi Alien Skin yali side zeri Matugga. Nina muganda wange bamuyita DJ Sani. Bange nti gali ya Alien Skin yamuyisaamu. Bamukuba. Nange bangamba. Ne bamuyisaamu ne bamukuba. Bwe baali baagala kumubbako ngatto na simu ye. Yamukwogera kwe naye nayogeddeko naye era amaloboozi ge nga yagambye nti yali akima microphone okuva ku Alien Skin alyoka akole ki agimuggyeko bino abayimbi bafuluma microphone nga omanyi katendo za Alien alina ganga ye eri gy'omanyi ejja obuzinga eyitawo buyisi basobola okubanga bamukuba era omukulu tali mu mbeera nnungi ainake yasembyo nanga nti nze Alien ne bwali beerawa ne bwali bamulangira bwerere siriddamu kumuyingira bwe yavudde awo yagenze paka ku kitebe kya Nuupu wali eri ekavule ne basobola okubanga bavaamu era twalabye ku CCTV cameras nga zivaayo ndoze z'ekitebe nga ziraga engeri gye bavudde mu mamotoka gaabwe na biki badde boogera bawaga ayina obenyini beeteredde obutambi kati ne bagenda bawandikako ebigambo twalabeko ebimu kuliko Kimenke kuliko simanyi biki tugenda kutandikirawo wennyini Mustafa kuliko ndeki oluyimba lwali yenye olupya yabadde promotinga luyimba lwe kizo Nuupu ina abantu ate Alien asinga Nuupu abantu algolaba Alien ayinza singa Nuupu abantu goloza kiki Alien kikyagoba ayina mission ayina mission tamanyi sagante abatasoma bawa mission tabana mulimu naye ne wana akola atya bobi wente amwerijjako si asoose obutayinza kubona fujjo kwenkana sipapa byagamba mumanya ani bayita ani mafia top 10 ye top 10 boss balalu top bagende basomyi ba mafia babeera batya mafia beera kati bo mafia tebawula mafia na guni those are goons mafia tamanya mafia tuswana kumanya wasula mafia mafia otomanyi wasula nono ye nakabira bakalanga mafia banoonya munonye yisete iragirira wali banoonya muki bane abamunoonya abamwagala anoonya munonye mafia basikasi bagende basome kibando omutuufu wakola ki bwabeera kati bano baki those are goons kakundi akakozi k'ebikolobero nawe osobola okukapangisa naye nsoba pangisa no baganti munkubire those are goons oyo siba mafia babagagga okay mafia omuntu waita mafia abaina ne kusende abamugagga nnyo nga nabamuliranye size zinemba zaina Nzono bulijjo madde manyi mafia bibano bali kunjaga naye amayirungi
mafia bamugagga nnyo ng'alina ne business ezitegeeka gwe bayita mafia ne ku internet tebatera kubaako bamafia ne munnaye wano mbeewo nyaposting nga agenda emmanju ali mu hoteli n'aposting aguza amayirungi mbunze ndi kibanda aba bw'atyo oyo tasobola kuba na ggaali enkana ya Bobi Wine gyali nayo okitegeera kati ye omanyi waliwo bw'otuuka ng'omuntu tomwagala naturally naye there are moments when you need to accept kyali nomanya nti omusajja waaki kyogamba nti kibanda nga bwe bamuyita kibanda ali skin tayagala Bobi Wine ayinza okuba tamwagala naturally naye waliwo omuntu w'otuuka nga olina okukkiriza kyali nti w'amaanyi kati kino kyagenze ku kitebe kya Nuupu Kamanyiro amusoomooza akola ki aprovokinga naye era tasobola kuwangula ali skin tasobola yadde ne kkoota ya Bobi Wine tasobola gituuka tuwaki tasobola nga ndaba abaana ba geta abayina bamutambulirako be baliwa abo baluuza boyina ati babu ebikonde byamala mulema ne babba abantu ne bagenze babbi amakyaki gwe ngonga nti gwayina abo nabo ate bonna buli omu ngeri gyasuubye okuwangula Bobi Wine amaanyi olutalo teruwangulwa n'amaanyi gwe olabye olutalo olubaawo ne bagamba nti bali ekyabawanguza amasasi gaabaweddeko sikitegedde olabye olutalo ne bagamba nti lisaidi ekyagiwanguza amasasi gaabaweddeko kati entalo teziwangulwa b'amaanyi ziwangulwa asinga nkwe okitegedde zitya olutalo lwonna teruwangulwa w'amaanyi olutalo luwangulwa muntu asinga nkwe otegese otya alien skin kyaliko he might win the war naye nga the battle is still going on kati talina yadde kyasobola kukola ku Bobi Wine ne wakola ki yadde ndaba amusoomooziza nnyo olaba nti ekintu alinga ayagala okiyuuya ekyani kuba ne fulufiga avaayo naga bannange lwaki alien skin tebamuteeka ku peroolo eyani kuba era nagano gaabwe aneegatta ku Bobi Wine gavumenti mwandiyambye nkyayuyiza n'anasimula nga obulungi toyi ng'agenda ku peroolo peroolo yo mwagifuula kyo kyemutamanyi kyekitegeeza peroolo si kwe kusasulanga kusaba mulimu owa peroolo abeera na application ate banagenda giwandiisa kyabo bannawomerwa emboona kyogamba alien skin tasobola kuwandiika application ku mulimu ki mpayo omulimu gumu gwayinza okuwandiikako application mulimu ki ate otunuulira nze njigaba nkubuuza mulimu ki gwayinza okuwandiikako application sebo kadi nkubuuze nga ntunudde eri anti nkubuuza nti mulimu ki gwamuwaga ennyo badde balabe bakibanda abatuufu bakola ki abo si bakibanda ate bo buli kyobalowo engeri yonna obabuuza Bobi Wine mugenda muwangula matya tulina ekibuli ab'ekibuli bangi kuba ye kapito y'abataasoma esooka naye abayimbi bano ogitegedde naye abayimbi bano lwaki kati buli muyimbi avaayo ayina gganga mpulira kimanyi eggaali anti eggaali eno mu Africa abantu basiru nnyo yamanyi buli lwabeera n'abantu amuliraanye bamusuutasuuta nti gemaanyi geramanyi nti ate ffe music gemaanyi era eggaali omuntu yenna eyo temuli ggaali kuba nti abantu bonna babeera nabo tesiraba muntu ategeera abayimbi bedda nga tebayina ggaali Bobi Wine bayimbiranga ne Kamiliyoni omulaba ajja naye nga talina ggaali eyo gyogamba abeera n'abantu nga 5-6 anti kati olaba generation zigenda zikyuka abavubuka kati yawulira nga okulira n'omuyimbi n'aba tafunawo yadde 10 awulira nga kimuwa emirembe okitegeera kati bwe kubeera n'abantu era bonna balaba ate buli muvubuka abeera mu ggaali nawe muvubuka ali eyo ng'olaba tewali kiba ate bakolerera kimmere naye ogenda gikolerera paka ddi kyokka abavubuka abatambulira mu ggaali baba bakolerera mmere tekuli alina waasula tekisoboka naawe ate basulawa basulawa kati bw'obanga ate gwogenda okuggala naye amagezi ge matono ate olwo gwamuggala bw'obanga gwogenda okuggala amagezi ge matono kati olwo gwe oyagala kuŋŋa nti oyagala kusinga mukamawo magezi bwegabanga ga mukamawo ge gwe tulabako ate olwo gwe bw'abanga ali yene ebyo byakola kati ate bana abamuggala ate nga nze kakasaba n'abasinga amagezi kibakisaza bw'aba abasinga amagezi ng'ate akola ebyo kati ate bali bana ate mubagwago bakwata penalty
chechi yakwatira abasiru pe gobere otya ngo gomuli gwa kubonya abonya abantu ate bojja mu sente otegeera oze ku kivulo basolozezza ate ovuddewo bakubye naye ebyo tasobola kusurvivinga nga bali mweyembeera kibawe mbuwi budde naye ababyokwerinda abakwatibwako tebasobola kubanga balondola ensonga nga zino nola nti abantu bakubibwa mu lujjudde naye nga ate abakuba bamanyi ne we basula poliisi oba gwe kyobamanya security tewali kyetalaba just esobola okulwawo okuliyakitinga oyo tasobola kukola fujjo lya sipapa tasobola kukola fujjo lya kitatta talina maanyi talina just gwe kiweemu tali mu luteero gwe kyoba omanya abantu bakiweemu budde naye ng'ate abantu amannyo gabavaamu byonna ali bisasulira tasobola kugenda nga oba tugenze mu kukolima bukolimi sikolima ate bonna abasibiddwa ffe tubakolimidde gwe kyobamanya naga nti gavumenti esobola okuwa chance kati olw'obutategeera nga naga nti omusibe omugamba okuvuma abe mulabu bwemuzi kati byebyo byasukka bati asaza akaguwa omuntu tasobola kumanya wayinza kukoma ko tasobola kwenkana Bobi Wine tasobola dde omuba ku myaka gyalina Bobi Wine yali ali bw'atyo omusajja seba ayina emmotoka ovanga omuntu akwata emmotoka n'agipangulula emmotoka liability si asset wasoma economics nze gwoli mukati ate ne banno bookiikirira emmotoka si kyekiraga obugagga kati yerijja bwerizi ate yakigenda kumaliriza Bobi Wine amuleseewo ng'abantu tebadduse ku Bobi Wine bwe balabanga Kibanda yasobola okujja Kibanda yaani aliyenisiki awo tewali Kibanda genda olabe Kibanda genda osome oba olabe ebyafaayo Kibanda omutufu ate olaba obwa Kibanda bwatwala gundi yali ono Christophani gwe bayita gundi Byaigi Notorious Byaigi bwamutwalira ku myaka 24 abo bo bane sente ate nga azina empitirivu ne olaba naye amasasi gamuyitamu ng'ate onyumi ono yakava mu kyalo tannaweza na myaka 5 bugagga anyumya mbunyumya tasobola kuwangula Kibanda tasobola kuwangula kubanga nze buli we mbawulira bonna Bobi Wine mugenda mukola mutambu tuyina ekibuli abo ab'ekibuli bangi kugamba ekibuli ye kapito y'omuntu atasomye esooka kuba bagamba bw'oba tosomye olina okuba n'amaanyi bw'oba tosomye kuba togenda kulima lulimbi nga tolina maanyi onookima amazzi nga tolina maanyi kale ekyo ekibuli era nze buli gw'owulira ffe tulina ekibuli nze naye madima yawe bajja okukakkanyiza Bobi Wine awo entalo teziwangulwa abo entalo ziwangulwa b'amagezi batudde ku ttaka ne babala entalo teziwangulwa abo baasamu entalo ziwangula basajja bagezi okitegedde kubanga bo bagamba tuyina ekibuli abalina ekibuli bangi abatannajja mu kamera gwe kulaba oti funa lolaawo ng'enoonya ba kibuli olabe bw'otagenda tumya ndala gwe funayo olowole ogigambe nti buli alina ekibuli kola ki linnya wamanyabo naye gwe tayenda lwagaye nti buli alina amagezi alinnyo oyinza okuzzaayo enkalu okitegeera awo we yakoze fujjo amagye gayitawo buli nnaku poliisi eyitawo buli nnaku baali bakozeewo ki kati ye kyagala tukakasa nti ye w'amaanyi nnyo busungu alina bungi nnyo okusinga bali abayitawo abalina emundu abalina ki awo amagye gayitawo buli nnaku tokimanyi nti gaba gagenda ebbomba aliyeni seba alina eggaali etuuka butuusi piki nezisooka neziwuuma awo nogamba n'omuyimbi ayingiddewo anti kyegaye nti ag'amaanyi abalina amaanyi bangi abo tonnabalaba gwe tomamanya tewali kintu kyokola mu nsi nga tekikolwangako era olaba nga okoze ekyenjawulo kyovula ffensi tutendereza tukola ebyenjawulo mmwe naye byonna byonna bye balimu temuli ggaali yamu babikolakola dda kakati neggaali abasajja babeera neggaali nga n'abaziriko babasuza muzikalina seezo nnyumba zankoko ze basulamu ani asula mu nyumba y'enkoko ezo zibavaamu simanyi bibira nga abasajja bava mu mansioni nabajja ku ggaali kyokka abasajja abavubuka bo nga bo balaba tebalina we basula watuufu kati ennyumba emu esulamu abantu bameka tugese nga buli omu olina omukazi nga bwe bali ku fangoni ayo ennyumba emu esulamu abantu bameka kuba ennyumba eri emu
eriwe muzi nezamaka zamulime bisenge bingi ate awo boli nawaka mpozi ngati bapanze deka newe banga nti nyumba emu tate yerimu amaka kitegeeza beerera tebaswa kuwangula Bobi Wine era gwe kyomanya bagenda kumulekawo kubaze senga badde balina yensonga endala angeri yonna endala ey'okumulwanyisa nga si kibuli awo nali badde insidingako nabo naye baga nti kibuli ab'ekibuli bangi abakola eŋŋumi bangi Ize Media eno nno ekola ku bya bifaananyi kukwatira video z'emikolo bakola ku kyokkuba ebifaananyi oyina baby shower oyina graduation ebyo nona Ize Media ejja kuba ebikwanguyiza okubikolerako basangibwa Matugga ku shopping mall. Mufune ku namba y'essimu 0705 413014 bamuyita Ize Media bajja kuba bakolera ku nsonga ennungi ennyo. Muganda wange producer Katabira byangamba manyo genda ke Matugga eyo namusinkana Ize Media nabako yamukolerako ebone biggwa era nga bimukolera nnyo kugambe Ize Media bakola ku nsonga za kuba bifaananyi kwata video coverage ku mikolo egy'enjawulo besige basobola kubanga bakwasaganyiza bulungi nnyo va ku bifaananyi bino bakuba ekifaananyi noba nga tebalinga bakikuba emyaka 5 emibega. Matugga Estate wamu ne Band Properties basangibwa nabo Matugga ku kizimbe kya Lags batuukirire basobole okubanga bakuweereza mu mpeereza ennungi balina plots ez'omulembe. Ploti ezo zitandika ku $5 million ez'ebibanja paka ku $15 million ate ez'ebyapa zitandika ku $20 million kudda waggulu. Bale ve wafunda jangu ofune ploti ennungi Matugga Estate wamu ne Band Properties. Essimu zaabwe kweziri awo. Abala bateekamu ensimbi beba Julie Classic bano nno nga bakola ku byangoye Mustafa Sibe bakwambaza tanna bakuzireeta yangamba azireeta tabaga asuubiza busuubiza musse Julie Classic Fashions basangira nabo Matugga ku mabanda nabo batuukire basokuba nga bakolera ebitengi makanzu masuti ag'omulembe enamba zaabwe nazo zitambula okusimu mpola era bwe batyo bwe bakikola. Tukyali ku Lubalusewa TV omulabi waffe omulungi subscribing Lubalusewa TV agenda ku TikTok gye tuli ate ne ku Facebook page yaffe nawe gwe tuli nakola tuli ne Mustafa tutambula mu nsonga nga zitambula mu ggwanga mpola aba commenting nga tubebaliza ddala wamu n'abalikinga mwe bali kuteeka mu data wamwe nemwagala Lubalusewa TV. Mustafa Winnie Nwaji yalabikiddwako mu Katambi nti yabadde kushonga ayimba kati yabadde ayimba ndoza abalabi ne bamufuwa sente naye abamu ndoza bazikasuse kazi yavuddeko waya ate nga Winnie Nwaji yabuvuddeko yayina omuwagizi faani we gwe yakuba oba yamukuba tteke kino ne kiwulikika abantu bamu ne bagamba nti yamukuba microphone abamu ne bagamba nti olumu omuwagizi ate kyakoze si kirungi yamukutteko simanyi ali mu minisita bikiwe bityo naye kuluna ate yasambye sente agamba mutwalireko abi wamwe nabo baavu namuganze tebankasukira sente abayimbi olaba nti batandise okusiiwuuka empisa oba olaba nti kiyakoze kyadde ekituufu nnyo sente ezo nga tebazisamba tebazigoba batyo yazibasabye ng'omuyimbi wanaabanga ayimba n'omufuwa anti abaddugavu muyina akajanja kubanga awo nalabye yabadde performing house eyo gundi yabadde kasuka sente si VIP kati abaawo banaku yabadde abo asindikira message basooka bamalizeeko ebyabwe bantu balina akajanjaje naye sino bantu mugenda kuba mutuuka ekiseera nga buli omu afa kubimukwatako okitegeera jangu olabe ekivulu kyogenda kati ate oli okuzira sente musango okuzira sente si musango okitegeera baba yazikasuse bayige badde amagezi kyogamba leka bwemba ndabye omuyimbi wange wawuwa atya otandika ddi ogamba nti ono muntu wange bwe buziba Mustafa nsobola ogamba nti ono omuyimbi wange nyimbira bulungi siima nti akuyimbira bintu ogamba tomwewa nti wuwo ontegedde siga nti ono omuyimbi wange gamba ono ayimba byennyumiro naye togamba tewusitaako mbu wange mumanyire okukwera omugamba abantu mubamanyi temwesiba ku bantu muyimbi wo waawa
Gwomuwa byayimba. Nsobola okugamba nti muyimbi wange nti musiimye nyingire n'okuyingira kwa mutwalo kwebiri ne nabanga ayimba nenga ne bane onyimbira nenga ne mu appreciate ne mufuwa anti gwe kati kola boti njala nkutegeeza okuva no balero mu nsi muno oyine eddembe okwagala omuntu yenna gw'oyagala okyo kimanyi nti oyine eddembe okwagala omuntu wonna gw'okaji naye ate gwe si ddembe ly'okwagalwa onfunye bulungi mu nsi nyina ki oyine eddembe okwagala omuntu yenna gw'oyagala naye ate si gwe si ddembe ly'okwagala ati ntya tekitegeeza nti buli gw'oyagala naye alina okukwagala kati we buzibu mwe mufuna okitegedde naye olaba nga kyabadde kyamakulu okusamba sente ogamba abantu nti munfuye sente zammwe munkasukidde enkasuki nti kati muzize era mumulabirya kubeewammwe twade tuyingira kati tumanyi tulina olabirya abewaffe ati abayise oli walanga ekivulu fenne kyoga buli ekivulu ekyo bakiranga bonna bazze so abantu mugenda kutandika okufuuka ko bize kati mugenda kugwa ku bantu abatalina discipline nga bajja batereza jako tulanda omuyimbi abalaze empisa ensiufu kyogamba ekivulu kye kiddako temugenda bba bantu owagira abayimbi okukola ebyo kyenkubuuza ekivulu kyazzaako temugenda kuba bantu kisobola okubeeramu nenga bale tebanalaba biryoli byakoze eki byakoze kati bitambuze ekiddako baleme kujja olaba bagenda wali enisikini abalekanga bajjeemu amannya ate ono abaziriridde essente omuddugavu omuyite emmere omuddugavu ekintu ekyo ekimusobola ntaana naye byonna ebisigadde oba onyumya mbunyumya mbusimanyi nkukoze kino ekisooka abasiru tebaba na ntondo tebayinza kutondowala era ekivulu ekiddako ogenda kiraba nga kiri kiti teri musiru alina ntondo olaba oli ajja ne bakwata essente ne basasula n'abaleka nga amannya agakoze n'addamu era n'atimba ate ng'onyumya ono abakanyugidde essente banyumya mbunyumya baabadde gwe tonnama omuntu omuddugavu ekimusobola kintu eki nga takyalina mukka gussa naye waaba akyasse oba olimba oba onyumya mbunyumya tolina kye baabakoze nze ekyamazima simanyi kituufu kyowagira omuntu najja nokasuka ssente z'abantu ze bakuwadde gwe nonga nti mutuufu si mutuufu naye bano bo kakati gwe obanga tonnanyigirako bebazikasukidde gwe tandise onyigirako bali bebaziriridde ssente gwe gw'onyiga ngenda kujjamu obwesige gw'onyigirako bali kozi omuntu yenna abano kati nga wogaye nti bali muyimbi waabwe abano DNCA yemanyi empisa zere ekyo ku DNCA kya bulijjo lwasoso okukuba alaba bampira ne badda choga yakafudde kamanyiro bwe katyo totasanga ko baagalana twali tubatasizzaako n'obaawula naye banyonyola ti okulwana kumulwana kubi ne bataddamu kulwana aligwe kyoba otegeera omuddugavu ye Katonda bwatu byamukola tuli bagumu bugumu n'obusiru bungi era ogenda kulaba era uninwa gye kivulu kyaddako nga kiri kiti ogenda be ekyali enisikini nga kibooze kiti omuddugavu ekimusobola ekintaana naye mbu omukoze kino mbuki ekisooka kya byonna abasiru tebanyiiga ate tebatondowala kakati gwe omala biseera by'Uganda ate gwe banakuwaliddeko gwegenda mu bivulu bye biri executive okitegedde ate byonna biggano bigenda bya mukono oti mbujangu kukwateko mu mukono omuyimbi talina kyali alinga ggwe abayimbi abayimbi baffe tubaagala era muganda anti gwe kennyini olaba omwagalira mu busiru kuba yita kwagala nagga tuyagala nga omuntu atakumanyi omuntu nga tamanyi namwe mwe twagala nga owagira muwagire gotamanyi tomwagala owagira muki muwagira kani mwete mubitegeera oyo wagira muwagire kubanga omuntu akwagala nga naawe omwagala tasobola kukola bwatyo n'omwese n'azisamba n'enkya nodda ebyetaaga bagwagwa mumwesibako kyoga sente yazibasabye alina gwe yagaye nti mpa sente
Ffe tulabula bino gaga ngene mukyalaba nnyo mugende ku street abokuwa sente bali ku kkubo okwo nga teno bagenda nafukamira mama bawulyango oyagala kugaba ku sente genda ku street kwe kwaliyo kwenja enjalo lyo ku abantu ebaluma ate oziwone yafunye dda oddidde ekidomolo oyiwa ku nnyanja Mungu waliwo amagezi ngenda baagala gwe tojja tuwagira buwagizi Takajimu ali awo buwambo twongera okutumirako bali kubanga otugoberera so omukulu yatugoberera bulungi nnyo era wali eri direct okubanga akuyita gajangu akulabeko Takajimu oyo amanya ago nali agataddemu Takajimu ali buwamba awo mpozi ne dokita nayo tukutumirako mwebale nnyo mwebale kugoberera Lubalusewa TV mujitadde weeyino okuba nti ebeera mongereko bongezi tusobole okubanga tubaweereza mu mpeereza ennungi. Mustafa Ajat Zula yatabuse ate ki yatabukidde mama Fiina n'atabukira omuntu yasooka ate omwanjula eri abantu kuba interview yasooka omuntu yasooka omuyita omuyambako yali wekitibwani yali former minister wabavubuka yali Florence Nachiwala Florence Nachiwala yamuyita yamutabukidde byayogedde simiswana bisa muno omukazi yatabukidde ddala naddamu nayisaamu omulala eggaali yabaddaani bano yagambye nyazaalawe n'amugamba gwe ogamba nze onangira buli kimu kyonna onangira obwenzi onangira sima ebikyo okuzaala awantu awalala nze nno nazaalako mu batono gwe wazaala basajja 8 neŋŋamba Haji atolaba tanso okujjayo tukalaze nga oli yajjanga yeewombeesi kiki kyetutuuseko kitegeeza omuntu oba tonnamukoonako bwoti tomanya anti kyegga nti muntu tomanyanga okutogamba kyokka ate fulufiga n'amulumya fulufiga yabadde wa ali anti kyegamba omukwano ogwabadde awo togamba nga omuntu nti mumanyi nga tobeerangako naye bwe busiru bwe muyina n'ensobi ze mukola ezo nze ebintu ebinnuma obusiru obugamba nze obulina bo communicating ati kati olaba kati bw'oyogera oba olina bw'okiikiridde abasirise muki kyeŋŋamba wadde oyagala mu butategeera kyegamba omuntu yenna togamba nga omuntu nti mulungi nga tonnabeerako naye okamba abadduga mulina ako akacajja akatijjotijjaako kyoba ebintu ebimu bibatuukako nze tebisobola kuntuukako simanyi mba olyanzirira essente eka kuki kati mwe mulina obuzibu bwammwe oba muli firi nnyo temulina budde oba abokwagala bemutayina nina ekintu abaddugavu kyebalina mu mutwe nze kyesitegeera oba abokwagala bebabaweddeko notuka okwagala omuntu atakumanyi owulira tamanyi nti gy'oli kakati Ajati bw'aba Nachiwala yamuyamba terwafuuka Luganda okitegedde terwafuuka luki ayinza okuba naye yanyiiga ng'omuntu Ajati nitusobola kugirira muntu yakuyambako bw'atyo byonna n'ebintu okugenda mu kkooti ne poliisi okurespondinga buli kimu kyonna kyonna bonna boŋŋamba abamuyamba baali bayingiriramuwa okuyamba baali bamuwola kuwole be bayagala omuyamba si bwe kiri nene gwe bayamba ate nga tebamumanyi ndowooza kati bwe buzibu bwe bakola kuba si yabagamba muyambe naye Mustafa buli omu yajjanga buzzaati osobola okulumba nyazaalawo bw'otyo muliyo n'aba bakuba kasitolaga obuzoole mpi ba teke nyazaalawo ate ekikulaga nti oba toweddeemu ensa ate ekikulaga obukulu magezi kasita obulwa amagezi tobalawo ne basimbikira mu layini y'emmere ba teke genda gwe kasita olimu okwewamba ebintu ebimu ekyo kigamba nnyaje wedistancing ennyo ku bintu ebimu byedistancingeko ebitalina amakulu ebyo kati oli talina kuyita kumuyamba ate gwolaga nti oyagala nnyo muyamba Musafa tosobola kuyamba muntu nze obuyambi bamala kubunsaba nsingira mu bitankwatako ebyo nti nkuyambe byogenda okunnangira enkya nti nakutuma tugeze omuntu mukwano gwo bamusibe ku poliisi wabata nakukubira togenda sisobola naye olina mikwano ki bannaye anti n'emikwano sijagala toyagala mikwano kuba simanyi nti banjagala nze nyinza okuba mbagala nga ate neesibako baki
Gwochimanya ajo osobola ne mukazi wo ng'omwagala nnyo naye nga ate yalinda lw'olifa. Omukazi wange waka kizibu naawe ng'owulira ofa omufiirako naye nga ate ye olunaku lw'olifa lugenda okuba olunaku olwasinze okusanyuka mu nsi. Omukazi waka esebo kakati abantu bagende ki abantu balekawo ebintu byabwe bibakwatako ne badda kubita bakwatako kati yajja tizuula tena gwe yayita muyamba yatandika nsonga ze nabbaawe kati buli yajjayo omutwe engalabi n'ateekayo buli omu n'ateekayo kimutuukeko. Abantu nno bagenda kulekerawo okuyamba abantu babaleke ate okuyamba kuli mu constitution nti bagenda kuba bamenya etteeka babaleke Mustafa abantu bagenda kulekerawo okuyamba bannaabwe anti babaleke ajja omuntu yenna ate bw'okolanga ekyo tosuubirwanga okusasula obulungi gwe kuba okola kulira ku lwa Katonda naye bw'ogamba mugundi namuyamba yakuyita wali application y'okuyamba oyamba ati your own risk terimbu jangu gwosazeewo okuyamba era bw'otaliyambe tewali yali kuvunaanya wali yakuvunaana nga oyisa mutama mafiina eggaali no pani omusajja oyo bannaomukyalo oyo nanti wulira kitegeeza nti obuyambi teyabusiima ye message abasindika ye erema mafiina ali ku side ya gundi ya aji anti kati ono embooko ebayitako bonna mukitegedde bonna teyabayita kyogamba mu kuyamba ne mafiina bonna bayamba tebajja kumusiima ate ye yabe bamutuma abayambe alina ebbaluwa mmeka ng'oli amugaa nti nyamba munna oba nti abamu abasanga balajanira ku matv yekka yabaalaba ne aje ebiro emunzo ebyo tobiŋŋamba nga nabbi ŋŋamba abasanga ku so what naffe tubalaba zize muti mwina mitima giyamba aje nze obuyambi bansaba busabe oli antuukirira mu buntu naye bamanyi era omuyita mamafiina tuyambe munnange bw'atabawa ne bakola batya ne bamutuga kitegeeza abayamba ku wiiru ye ate omuntu naye mamafiina onobanga oli mukulembeze waggwanga obanga olimu olina ekiti kyolimu bw'oba ogaba bifo oyinza muwa kifo ki mu ggwanga ku nnyamba gyayambyemu abantu mamafiina waliwo eno gundi bagiyita batya naye statement gyenda okukola naliso seteekako disclaimer naye kanjireke omuwa kifo ki omukyala ayamba nga gwe botayagala kuyamba naye ye okuyamba nkwagala gwonfuna obubi okuyamba nkwagala naye oyambyani obuzibu bwokka mmwe mukola abantu ab'okuyamba gye bali nga n'okuyamba mamafiina bwe baggwe mukulembeze mu ggwanga omuwa kifo kino gandi omukyalo nokamuwumulize wano bagabe ba RDC bagabe ba presidential advisor baani bonna anti kyengamba Mustafa leero olaba muwa kifo muwa ati kega ndina statement gye nalikoze ebadde etaako disclaimer naye gitegeko kyenkamba Sunset Junior Schools balono nga basangibwa Matugga somero lya mulembe nnyo balina branches 3 waliwo e Matugga Ekawanda saako ne Kawempe Ekawempe tukirya Madam Winnie ali awo abaana batandise okubanga babawandiisa omwaka ogutandika Ekawanda tukirya musawo mwali mu office asobola okubanga akikola obulungi obutagambika ne kuba kusalirako bajja kusalirako Matugga Madam Jackie naye gyali batukirire basobole okubanga bakubangulira abaana obulungi obutagambika. Director Chito Muhammad Kabuye ogamba otya nakuzomwezi nga 26 Sunset Gardens bayina ebyenjawulo family day out twala y'abaana waawo wenyine Jakana ku Sunset Gardens basobole okubanga odigidamuko ku Sunset Sunset Gardens sinye tuliyeyo ku Boxing Day naffe tugenda kubeerawo ne Mustafa ku Sunset Gardens mujje mu bungi nnyo musobole okubanga muntu otabuliro
tugenda kikuba live awo nyinyi ku Sunset Gardens kwa 26 Boxing Day tugenda kwera ku Sunset Gardens waliwo bouncing castles muleta abana bawugalo swimming pool waliwo ebyokunywa byonna n'ebyokulaba byonna ku Sunset Gardens mujeewo tusobole kubanga tutambuze ekitunga bwe kigenda kubanga kitambula muzuri sana ensonga eri ogiganyi ingamba ndo zakankweso nyumunange uyinza okuba ogiganyirwa mbeera ngenda gikutera mu inbox Mustafa basente badde bakulondebwa producer badde bakulondebwa mpozidi kisanga kyabwe kibale kiggwako nga 3 ono December naye basazeewo nti tugenda kyongerayo tubeere paka mu 2026 2025 omwaka ogujja 2025 bwe bagenda okubalonda wala nti basente be kisanya kyabwe kati bakyongeddeko extension yawadde ya myezi 6 babongeddeyo stamp bagira kintu bakiryamu mpola mpola olaba nti bano basente be beetaagibwa okubanga bakyusibwa mulimu abamu abagala kuba ekisinga okumalamu amaanyi nti buli babaganda okulonda basente be wadde tubasimba mu migongo naye budget bayamaanyi sente ziba nyingi zikusobola okukolamu enguudo niyo olabanga basanidde okubanga bakyusibwa bakajo babaffe bapaatu anti okulonda kuba kulungi nti omuntu wabaawo gwe tukooye essaawa eyo ne twagala tukole ki tukyuseemu nkitegeera kwa producer nga nti baagala bilioni zaaga 5 okusobola okuteeka okulonda kwa basente be nti waliwo abamu abatuyisa obubi nga tubakooye ntwagala tukyuseemu babayisa bati bubi bati kyokka buli muntu wabawo omulimu buli omu agukola nga bwagufunye wabeerawo abayisiza obubi abantu waliwo abali incompetent nga beetaaga bakole ki ng'ate n'abakozi obulungi bongereweeyo kati gavumenti weetumma chance ebe tukoze bubi kituufu okitegeera sente bateekamu sente nga balunze ati bintu bya gavumenti byonna bikolwa na ssente bilioni 5 nga nnyingi obadde oyagala mmeka eziba zikolesebwa oliwo akakiko ka byakulonda omanyi mwe mulina obuzibu abaddugavu gweoyagala osigale ku mulimu gwo ng'okola ate munno yannyuka eyagugwaguluddeko nnyo ebyo singa biri byava mu bwongo sikitegedde gweoyagala ku mulimu gw'osigale ng'okola ate munno yannyuka aluddeko nnyo ogambanga nnyo omuntu okukola ekintu naawe kyosobola gweoyagala mu ofiisi yosigale ng'okola ate ona wabyobufuzi oyagala aveeko aluddeko nnyo mwenna munoonya kyakulya mwenna goola eri etya banafuza muti banoonya kyakulya abamu bajja mu bufuzi nga balina ssente zaabwe ne tubayita baba bazze ne bazira omusaala balabe engira gye batuyamba abantu ba wansi okugulira kibokisa ngokola kyo kuyamba kutya gwe togamba nga nti waliwo omuntu ali mu kifo ky'ebyobufuzi ng'ayamba ggwe ekyo tibakikulimbanga webali ngaani webali musajja webali abayamba nga yo omusaala ogwaguwa abantu omusaala gwafuna batuwaako entonotono nga ddi naye ebiga byogero bitegeera bulungi babawaako eki entono yogera bulungi oluganda nga bwotogedde babawaako eki batuwayo akasente entonotono kozi olonda bulungi nnyo nsula akalolo nsula akemupiira ensula akaki kakati gavumenti erina okusala amagezi kubeera se ne batazirondemu bakyamaani era zo ziriwa zigenda kati batulondereyo bakyamaani bano baveeko abaliko gobalonda anaabasaana okuvaako ajja kuvaako anaabasigadde kajja kusigalako oyagala kulondera ggwanga lyonna wano wetutudde ndaba bano baadde bakoze bulungi wa osula mwero simmeka mu Uganda muno nsula mwero nsula gyensulamu emu nosobola olaba ekintu nogamba ti kati eno baadde bakoze bulungi kati emasaka waliyo kireere essaawa zino emasaka nagamba bwewanga oyogera ekintu gwe weyogerere gwe nganze tokiikirira bantu mbuffeffe ebyo ebisinza obbaleetera obuzibu
ate nze kisinga okunnuma kati nga mu bintu ebimu ebibaawo kati ng'ebyo byali Eniski ne Bobi Wine ekinnuma nti bonna baganda awo kanzo ate nga wewagambidde nti enkwe zikola nnyo zijjukira ziri nnyo mu baganda omuganda bw'otuukira ku climax mufunemu ate wadropingira kale kinnuma nnyo nga ate oli ali Eniski muganda nono naye gwalwanyisa muki olutalo luba lwaki bw'omuvaawo nti ate abanyankole babi mube nnyini muli mukwerwana mpuuga ono bwagamba kino ono bwagamba kiri ono bwagamba kiri tewali kye musobola kutuukako nga temwegasse nga mulina ekirowoozo eki kimu senga Buganda tetukyabanja bintu byonna gundi gavumenti ya Museveni naye nga federo bayinza ogituwa tesoboka lwaki anti genda osome basics za federo osome amawanga kyetaagisa ki federo okubaawo president asogituwa nga tuwadde ebintu natuliza ebyapa anti bw'oyagala nnyo omukazi wo ate tomufunirako lubuto bw'okolota bw'oyagala nnyo omukazi wo ate tomufunirako lubuto ti olubuto kambeere olubuto lwafunye kandwetikka engeri gye mwagala ennyo wabaako wookoma okitegedde president tasobola kutuwa byonna okitegedde agenda olabe basics za federo kiki ebyetaagisa federo okukola ki okuba mu nsi federo kubaita okwetwala tuba twetwala okwetwala wa obwetwaze yagenda oyisome ebyawula federo ku regional tier ebyawula federo ku bagiyita bateno gye basooka obbawa mugende musome ebyo ebintu omanye kiki ekyetaagisa kubanga osooka kamukazi waazaale naye nga talina magi kati mwe temubimanyi genda osome kiki ekyetaagisa federo okukola ki ekitale tugisuubira tugireke nga bwe tulinda Yesu Kristo ye talijja bw'olimanya ebyetaagisa federo okuba mu nsi awo ojja kutula wekagamba nti esoboka oba tesoboka nina comments zentera olaba neeno nga bagamba nti Mustafa abika mutabani wa Muzeeyi Magala yaani ono Muzeeyi Magala gwotera okulaba ku mitimbagano tomumanyi simumanyi temulina akakwate tufaanagana mbwe bibavaamu baani mbwe bibavaamu nedda ssebo mulabulako akometika oba tusoke nabbakebeza nze ndi musajja muyivu ssebo Muzeeyi Magala si muyivu simanyi naye batono abanfaanana ampiseemu comments singa 3 muno tugenda kutumira ku Yusufu Bali luno webale kubanga ogobera YouTube luba Lusewa TV waliwo gwe bayita Kayira Mathias tusembyeyo nani waneeno onagamba atya waliwo Kakoza Swipe nawe bale goberera luba Lusewa YouTube channel yaffe Mustafa sebo sime producer champa tugenda tuwumba ngenda kuba wanalabye ogundi wanene ya Pastor Kakandi Pastor Kakandi yazimbye kanisa kokomya amaaso n'ekisinga okwewuunyisa olutalo lwazzeewo ne debate yazzeewo nti amawuli atagavene wa Pastor Bujingo abantu bagayi omusajja teyayogera wadde naye amazima ataddewo ekizimbe makula ataddewo ennyumba ya Katonda naye Pastor Bujingo Pentagon ifuse mbadde saana kyogerako ekigambo Pentagon kuba Pentagon kati kiringa ekya Bujingo naye nga Pentagon tugisomako busomi naye buli ajogerako avumibwa ono gwe babuuza Pentagon ya nnyoko omukulu yabavuma mutuufu okubavuma kubanga olaba ebintu bya church ebyo abantu bagamba sente zaabwe basonze nyingi azibasaba nza yali anonyeeko ewange nze nga siwangayo oli musiraamu kati kyegambye kyogaba ekyaki okeri munsi Mustafa Pentagon bagisaba ne bateekako n'ennamba walere bagamba Airtel muteeke kwenu MTN muteeke kwenu Equity muteeke kwenu gundi bwenti omukutu bwe guti anti kola bwoti kyenkugamba kiri bweki
Church bwe bagitandika. Gutumanyi bigendererwa byatandise ki? Gujja buzzi. Tuse kusaba Mukama. Anti Mukama tali awo wokka. Yinza okubanga gwezikiriza mu byayogera. Yaha, kati engeri gy'okkiririzaamu sasula obusiru bwo. Kwe by'okukkiririzaamu byakubula obifunye bukulu. Okitegedde? Kuba sebo. Kankubuuze. Abali awo bonna abasabira awo ku church. Bakuze basabira awo. Abamu. Ekyaki emazeewo emyaka emeka? Giwera 7 8. Kati omwana w'emyaka 7 atuuse okuwaayo ssente. Kashigeza balina gye baava, gye balinga basabira. Kyaki ezaayo zaagwa. Waliwo omuntu ayogera n'oli ekigambo kya Katonda n'ogaba n'ekanzuruka emisinde. Anti awo ng'owaayo. Ono osasula obusiru bwo. Kuzimba katunoonya omusingi tetugulaba. Anti tolinawo ogubanjiza. Kyaki z'abalokole ziri personal. Kizinkize zinga zino ez'Abakatuliki eza Protestant. Oli abana kyapa kye mu nkwawa. Kati mwe ne muyambako. Ekyo gambe takasina lya balokole kati abo batya. Gwochoga osanga omwana wali n'omusaza ku zebra crossing abafuuse mwana we nti ate uli asaze omwana. Bwokolola? Uli wa zebra ali ku zebra crossing. Omwana ayimya wati mu uniform n'amukwatako n'amusaze ku wano osanga omwana n'omusaza abafuuse uwo. Kati abagobezo genda ali eri okusabira ku Kanani. Wabwatse wabwe. Abakwatira kukwatizi ku mulimu gutambule. Ate pastor Mbuli agamba ettaka lyaffe. Tusonde radio yaffe yeno ne mugisonda. Tusonde TV ne tugisonda. Oli kakande kyolaba ya akola ebinene. Si wamboozi. Bano baki? Bano bategesi. Okitegeera? Ate nga nabo naye mutuufu. Naye ayina ebigendererwa ebyeggo by'otamanyi. Endiga byetakola ki? Mbadde manyi nti bw'anaazimba ekkanisa eno. Ate abantu bajja kweyongera n'obungi. Anti kiyinza ate n'okubanga ate bwange okkereyamu n'okufuna. Kati bibiri byanjawulo ogenda byawulo otya. Ayinza okuba buli wakereyamu okuzimba. Ate n'okukola ki? N'okufuna kati ogenda byawula. Ye agamba agenda kufuna abantu boogere ne gavumenti bamuwe bali abazimbi abasinga. Bazimbi basibye kyaki? Zokuba. Bayizo kuba babulayo. Bazimbi babulayo? Agira abanoonya. Kubaagala ekintu abantu bonna mu abaagala okulaba ku church. Nkole ekintu eki. Mwekume nga muli balamu. Pentagon ejja. Banti kati oli kakande kyabasinga. Okwogera ennyo si kwe kusinga. Pokopoko bwakuba ennyo si w'amaanyi. Andi kati ayogera ennyo. Amanya pastor ayogera bwogezi nnyo banga abulira njiri. Kuba kwogera nnyo kati bukyanga basonda church yeriwa. Eyo lyeteyo atayogera nnyo teriiwo. Teriiwo bwaguga nagirabye. Tujja nagenda tugirambuleko. Tujja nagenda tugirambuleko yakakande. Yanyumye. Yanyumye. Kayaka kandi. Yakakande. Nja nagendayo. Ugwe. Ugena gendayo ditu. Tukuswamemu. Gundi kastegwa Christmas kastegwa tujja genda tulabe ku TV. Kale yapasaka kade y'abantu baya muntu nga ye. Newe bay'abantu, newe bayiye. Ninga weeri. Kiba kyanjawulo muko. Kiba kyanjawulo muko. Kivula ndi tukayana. Tuzimbira amakubo tewa gaffe. Ni ate wegaba obulamu bukola ki? Butambula bwanguwa. Nupu yavayo netegekera pate ba foot soldier. Wabula bali bagenda gitegekera ku One Love Beach. Naye abebyokwerinda babayiwawo ne batasobola kukola ki kubanga babegendayo. So era pate bagiyo ne bagize no ku kitebe. Naye ati kyesitegeera. Nupu ebetekedde eri tugeze eri kubanda banga busabala eriko walako. Ne wanu we wasinga. Kwano ndaba wano kibuga nnyo wakati. Ante ekikulu sikusinga ekikulu bebategekedde kibagenda kufuna kuba eri babe busabala kibatuukako. Neno kibatuukako siwe kiri? Kuba serete zeetaagisa loole ndowooza. Oba kyonna kibagenda obbawa. Ebusabala ne ku simu kituuka. Ekikulu si kyakuŋŋaana. Gubadde oyala muwendo. Andizo bali bagenda bagabula emmere bice biwe bityo bali ekamere nga bebanyumyamu. Kwa tukola pato obimanyi tusala ku mbuzi. Mwe ati zemulimu ebintu byaje byongazi bisigenda mu. Nze mulimu katemba gwe sigenda mu.
zitewampita ayitako ebintu bya kisirusiru tokkiriza nakyo ngamba tugeze tuli mu kulya bintu byaffe tukoze biki polisi nejja netutawaanya polisi gwe kyobamanya nuupo terigenda kuddamu kuba kyekimu wabbo biwayi n'abantu tebagenda kuddamu kuba kyekimu kuba eno bato gye balimu ya bukulembeze kati omuntu ayagala okujja omuntu okusuuza omuntu omugaati tatuliitingibwa kyekimu okitegeera byonna biba byanjawulo kubanga bibanga byakuteesa kati ate okuteesa kuzibu it's either way bw'oba olina ekivvulu oyogera ne polisi polisi yeesobola okola nga tekiri comfortable n'oli afuga kuba avuganya teyenkana n'afuga maanyi abaavuganya ekyo n'omusiru asemba yakimanyi ekyo bwekikulema okutegeera ensi ebegenda kukaluubirira ekyo bwekikulema okutegeera ensi ebegenda kukunyiga nnyo nnyo ng'olowooza nti afuga yenkana ne bafuga oba ogenda kukaluubirirwa edduniya ya mungu eno olina kumenga sure nti omanya buli omu wakola ki layini ye nti afuga teyenkana gwe bafuga okitegedde ssebo kati gwe olwana kujja mu bukulembeze ate oli yali muki kyogamba newaba MP ali mu buyinza aba asobola okulemera okusinga nkambe nti aba n'enkizo okitegeera ssebo nkambe nti aba neki nkambe nti aba n'enkizo okitegedde ssebo kati ebuyinza ebito buli omanyi waliwo ebintu ebimu bye tulina okumanya nga bituufu naye nga ate abantu tebaagala biwulira okitegeera abaddugavu tebaagala kuwulira kituufu baagala kuwulira kibasanyusa bwe buzibu bw'abaddugavu kyobula ebintu ebisingasinga byakyuka dda singa muli mu bulamu bwe mwagala naye obuzibu bwammwe mwagala kuwulira bibasanyusa naawe okimanyi nti obulamu bwe tulimu tebweyagaza anti muze mumpulirano mwogera nti embeera mbi naye ate ndaba abali obulungi nabo bangi baliwo abali obulungi gwe gyoyisoyise toyise ku bizimbe ale okuyita ku bizimbe byeteekawo byokka oba ogiyita nkuba nti katonda yagitonyesa bali mu looni bagiwawa kuki gwe nga tebalinagihuwa looni anti siina kimusingo akati olaba akakadde ka PDM ke kaliko obukwakuliza ate olwo yeewola $2,000,000 olaba akaki akakadde ka PDM ke kaliko obukwakuliza ate yeewola $2,000,000 banga PDM bayinza okukulambula emirundi 10 n'ekitanda bakituukako woosula tekibanga kirina kkuba ekigose ne zifa aba PDM balambula neki balaba oba woosula wagumu kakadde kaabwe tekaafe oh my goodness banange Luwalusawa TV tuli wamu ne gundi Mustafa tusobole okubanga tuwumbawumba ate olunaku olwaleero abagala okulangana Luwalusawa TV enamba weeri awo 0753916065 abagala mwena okulanga naffe mulange naffe pozi kati n'ebirabo bya Christmas mubiteereko mu staff afune kyakola ki musafu wenamu ku ssente niira ate alina gwe bongera okay okimanyi nti katonda ate gwe yawadde gwaddiza ate ekiralo ky'omugumba ekijja ky'omugumba kubaako amalaalo ate aba yaziikako kyataazaala katonda gwe yawadde era gwakola ki tosobola kusanga gundi kijja kya mugumba nga kuliko amalaalo vije chiwo ogamba otya twongera okutumirako webali kubanga okwasaganya emirimu gy'okwasaganya Master Musi Kyaddondo nakulwayo tugenda kuba tukulumbamu namba y'essimu mugiseeko kimugisaako Mustafa naye asobola okubanga ali ne muti mulya Christmas oli musajja musiraamu Christmas y'emmere Christmas eki waliwo olw'essirya oba gwe yakunga nti Christmas mmere Christmas abantu balya bagula enkoko olulala tebalya anti kati mwe abaavu enkoko ogirinda ku Christmas omanyi mu nsi era kati gwe nkuti oli musajja nnyo omuntu yenna yenna ng'olinamu akasente nga taatawo yali munaku obanga awalampa olusozi era oli musajja nnyo sikitegedde kyeŋŋamba oli musajja nnyo omuntu okubaamu akasente taatawo yali munaku aba muzira kuba aba alwana entalo ezi
abajjawo ekisirani kya taata we ate naye nga bwe yerwanirira kitegedde kati obeera nga taata we yali mwavu oba oyina entalo ezi nze kitaawe wali omumanyi akyeŋŋamba oba oyina entalo mmeka oba olwana olwa kitaawo kati bwe manejje gyange yali mwavu anti kyeggali nti kati ataawo obiba byongedde ozibuwala bagaa nti enkuba ate etonye mu kitoogo awo biba bizibuwadde biba bikoze eki akalowoozo ka Christmas mu staff abantu bagaba enkoko nawudde okyogerako olina agaba enkoko ninga talina kyakuwereddeko kirala ayo tebagireeta kati enkoko ate ngenda kulya mbisi enkoko eriko amanda egenderako emmere egenderako butto ate enzo gye ngompa omuzunga n'enkoko ewogireka oba si ekyo nakuwamu sente netegerera kubanga enkoko togenda kufumba littooka okoze ku nkoko bwoti nga si nfumbe si bwe kiri ogenda kujja littooka okoze ku nkoko ku byoya bwoti embala kufumbiwa si bwe kiri era bwaba waye abadde agimpa nga teriiko ssente agireke oyinza n'okuba yalonze ennondi nga siiye kubanga nange gye bagula enkoko mmanyi lwaki batompa ssente yaba yagijje makka okay luba Lusewa TV tusangibwa ku mikutu migata abantu okulegwa YouTube channel yaffe Facebook ne TikTok onako lwaleero badde njagala tulage producer waffe Katabira Muhammad alemebeka wa bino byonna buli kimu kyonna we mutabeera malowoozi bonna byonna byakwata neba yawakyogere ntya yawasa ayinza okuba yamaze nakkiriza Katabira sokojje ensi kulabeko ajala bali bamulabeko jangu bakulabeko aleeno ku Luba Lusewa TV naye mwe bale tuwagira mwe bale kutwagala okulanga naffe namba njibasomedde neye eri ku screen kaneto waze mugongo gwa Mustafa dako wano ati bakulu neto wazamu olaba Mustafa gwa alina yegwe gwa isamu egali oyagala jimpisize nange wano akuweteramu sebo buza kubatulaba abatula ku Luba Lusewa TV ndozera face simpya bwe kiri mbo bikula waliyo video bolabayo nga jendi naye wesiberayo nze mbere mabega awo ne tufumba ate mu kufuna yiba biyidde bye mulabe bibanyumira okufa obufi kisebo mukama wange obasibudde program yagirange program ekirala abanange tubaweereza akabanga akawera Mustafa mudeyo ne mumuwana nga wabanyumira okufa naye Christmas no mwingiza omwaka nga mumuchamula enamba hiyo kweri likolanga naffe gambe ekyo kya Mustafa namanya gagambe gereeta omuntu alime kusindika wala gambe mbona taddeko ate mbugala ese malala ereta bigaba sam tetusobola tekako ya Mustafa ensonga zaffe nyingi kati amwetaaze enamba yeyo nekyateekako enamba kyekyo era buli yalina kyataddeko program eddako obubaka tujja kuba tubusomwano gundi watuwadde kino gundi we bale kutulaba gundi we bale tusupportinga gundi tudigide mulebeke kuwana muntu oyo mutuba nayo tusanyusa ate nga toyina kutoolayo omuntu akusanyuse naye ngoyina kyomuddizayo muleke kubeera abafuta namwe abatulaba okay tweza oyo bamuyita Katabira Muhammad yabeera mebega wa kamera yabeera mu editing yakwata buli kimu kyonna nakifumba fumba netubanga musobola ate okukiraba kyamazima kadata ko katutwala loza gundi eriemu yoketu yambako ku bya data bannange laika yokaye tuyambako ne company endala data wa mwadduka buddusi data atudduka ko bamufu oba mulinga abaweso obugundi bwa sigalo bo ogira bujiziboti nafumuka so twebaza byonna sibula batulaba kirungi tasobola kugwa nga tumukozesezza asobola ani data agwako maze mukoza kubanga kati anti emotoka kasito starting aboti kiriba joli ku kigere kyo noga amafuta tegajja kasiro era wa company ngajjako data nga tumukozesezza ekyo kingambe nakyo tukikoleko company nenya zabwerere sibwe ngambye Ssaabasajja Kabaka wangaale amina mwebale mwena abatugobedde olunaku lwaleero tugenda mu nnaku nkulu tubagaliza amazaalibwa ga Yesu Kristo malungi ate bannaye atayina wakwoyo ayina wakwoyo atayina
tusobole okuba nti ate tukwasaganyiza wamu tekiyamba kubanga enkoko yakubadde mu sepiki n'ogiwa n'ogiwa nga waliwo atakoze eki Mustafa kikola anti abantu babawa abantu ate baba batalina makulu abalina amakulu tebabawa ensi bwete eri vice versa tobeera makulu ayina ate ne bamuwa ate abavuma ate lutalo ate ngeri y'omuntu gw'ogenda okuba n'asiima okitegeera naye ate bakwata abayina kyovula ebiseera ebisinga mba controversial nti abantu byendaba ate baba tebabikola ki kubanga gwogenze mu kivvulu ewatali akuyise ate inayo nessengawo ne yasuze enjala kituufu n'osaasanya nzakalowooza Mustafa akalaka ennyina be bantu nga tuwumbawumba abeggalira mu bikomera takkiriza adde omulaba buli lunaku naye lwe bafiirwa ate geti ne bagigula yonna nebeera bweti wide anti era abasiru ne muyingira kyenagee nti omuddugavu talina ntondo kubanga oli waggula geti abataggaye nti yingira gobaga nti geti wakola bataggaye nti yingira ate naye era bwe mujja n'abakeneka kuba ekyamazima kiruma abasajja siziika ng'ewange bajjudde ebyo nze sibikola olina bwagigula ate kuggula geti kumpita baga nti omukazi wabigula olwo aba akwagadde mwe mulina obuzibu bumu mutegeere ensi eno bwekola bwetambula omukazi ne bwabigula aba takwagadde ate togamba nti gwe bwatakwagala talina amwagala kati ebintu ebimu bino bikola ki kuba gonga nti ate oli taziika nti ate bwafiirwa gudde gate nagamba nti yingira ku mpaka nawe mulage nti naawe badde tojja naye olw'omululu gwammwe ogw'emmere n'okwagala okumanya ebiri ew'abantu era ogenda kujiga musunda embuto kuba gonga nti ate oli afiiriddwa nti gate agiggudde olunakuteeka ku mmundu yingira abatamu bo banenya ebintu naye nga naye aba apima bugwagwa bwo naye abaga nti nze siziika kandawo babbo banajja mugenda okuba nga muyiise muti abawulidde ppiraawo kati ebintu ebimu lwani mu byetuuseeko okitegedde kyogamba ffe abagenza okukungubagira oli ate abantu balugenze kulwa ppiraawo oba ononyeyo ki omufu mu nsamu ntaana agendamu abantu aba bana be bamuteeka muki kego olunaku luguwa mujjuzo ebanga mbaga esako noba toziise ate weteekanga ku pulesa ffe tulekawo n'emirimu gyaffe ne tugenda tuziike bakyabavuma nnyo mukyasiiba n'enjala nze mulimu ebintu byesigendako nti embaga ezo embaga ngenda kuza abantu batono nnyo lwaki ati anti kuba embaga nkimanyi kasita omugole omusajja abaawo noona agenda obbagatta abasigadde temulina mulamu naye bakugattirako ne ku reception bagamba mu mbaga mubeewo ng'abajulizi okujulira ki nti bano bafumbo nga baba bakwana temubaawo nga beekwana nga temubaawo embaga ekolebwa abantu bameka gwe bagatta omwami n'omukyala n'agenda obbagatta abakasita bababaawo ne babagattira mu nnyumba nga nkalu eyo ate emperekeze ezo ezikola zitya be basooka ne maaso ono wagenda okuwasa jja yakyalira dde ensiko nga tebalina kye bamwongerako naye mubeera 100 okitegedde temulina kimukola ki akakatijjotijjo njagala nnyo senga abaganda tufuuka bize ku bintu ebitukola ki ebitukwatako akwagala mwagale atakwagadde mukole ki kyofuna tubaga ntugenda ku mikolo gyabwe anti gwoba weetutte lwe bakyetwala genda ku mukolo gw'omuntu gw'otegeera mulekerawo okuzunga abeera bize ate mufune kuki mufune ku ntondo mutondo waleeko naye gwe olina kukola kino olina bagamba nti oli yalwanira mu kivvulu ne bajjula naddamu ti ate kati abakanyukidde se ne bajjula ene ng'eranze okyanyumiza ebyo anti mangendeyo ku buyimba bwe bwabakubya obupya baaba ng'abukubidde ggwe ezo ennyo bwe bazifuna tezigirako manya nti ajje wuliriza musitaafu awuliriza ziba za abantu kitegeeza ayagala alondemu nange embawo mukwabo anti katugumire embooko zaalyo bw'oba olina mukazi wo nga mwenzi ate ffe tojja tugamba kati guma yayende naye mbagambako olumu nega nti woomulabirako nkubira anti nze ate gogaa siina loogi kati oba oŋŋambira bwereere oba beegattirawo ku kkubo abatulaba ku Lubalusa TV mwebalenje mwebalire ddala lunaku lwali twalina Mustafa tusiibudde ndoza tujja kudda Christmas ng'emaze okuggwa bulungi nnyo tujja kuba tudda twaba ate biki ebigenda okuyita mu Christmas bane mwekuume
abantu ino baga okwekuuma bage wekuume ki atayagala ali siriimu gyali abantu balina okwekuuma lwosoose omwogerako ate olaba bendera kugundi ku lumbe lwa yafudde siriimu ate bagambe krisimansi tuba ku lumbe atusuza yafudde ki ate bali ne beegatta abantu baleka aje eno dunia yamu onoyitaako ekifuba gwogenda okukogga edunia gireke abantu balina okwekuuma era bamalina okugamba aba Ministry of Health ne baga nti kati tutunze bitundu bwe biti anti gwe kyotomanyi kati siriimu wanagwa gweyagala siriimu aggwewo alina okuggwawo owa kondomu aziguzaani azirye oba eddagala lya siriimu akola atya olimanyi eyo bizinesi namba pesa ovaawo omuntu n'akyusa ki bizinesi ekyusika gwe nga wakakyusa mmeka bukyanga obawo mu nsi sinafuna kapito ani agenda omukuwa kuba gonga nti siriimu oyagala nnyo aveewo aba kondomu baziri kondomu ezo si nsawo ntibagenda zireeterangamu obuwunga kondomu siriimu ng'avuddewo abalusobola katubasiibule mwebale ddala programu eno egenda kubanga eyaplodingibwayo essaawa eno ennyini mugirindirire pap mwebale ddala Lubalusewa TV mazima ku mazima.